Ng'ennaku z'omwezi 18 ogwokusatu omwaka oguwedde, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni yayisa ekiragiro okuggala amasomero gonna olw'okwerinda ekirwadde kya COVID-19 era ng'abiri omwezi gwe gumu gaali gaggadde, abayizi bonna ne badda awaka. Oluvannyuma waagunjibwawo enteekateeka y'okusomeseza abayizi ku mitimbagano, radio ne TV. Kyokka na kino kyakula enjawulo ntono ddala, kuba obudde bwalinga bugere, bangi ne babivaako era ne batuuza nniya. Mu mwezi gw'ekkumi omwaka oguwedde, gavumenti yaddamu neggulawo amasomero eri abayizi mu bibiina ebyakamalirizo, kyokka abali mu bibiina ebya wansi ne basigala nga tebamanyi kiddako. Wabula, oluvannyuma lw'ennaku 317 nga basiisidde awaka, nga n'abamu ebitabo ebikukulidde, gavumenti kyaddaaki ekkiriza abayizi mu bibiina ebisooka ebyakamalirizo papa semi candidates okuddamu okusoma. Abali mu kkowe lino be bali mu kibiina eky'omukaaga, siniya ey'okusatu n'ey'okutaano, nga kw'otadde abali mu matendekero aga waggulu. Shadia Nabulime yali mu siniya yakusatu ku Luweero Nuru SS amasomero we gaggalira, ate Sara Naluyima yali mu siniya yakutaano. Bano nga mu kiseera kino akamwenyumwenyu kabasaze ku matama, bagamba nti ennaku y'okusiiba wake badde batuuse ku nnyooge. Kinkosezza nnyo ng'anze omwana akuze nga mbeera ku ssomero, sisusangako myezi giwere ena nga ndi waka, kale kinkosezza nnyo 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 nnyo. Basobola okusanga oli n'agezaako okusomooza n'ogaana n'obutatambula kiro, kuba ekiro bayinza okukukwata n'obutabeera mu bad peer groups ng'ezo. Newankubadde bagenda kuddayo ku ssomero, bano bagamba nti ebyokusoma ebitabo baali baabivaako dda. Olw'ensonga emirimu n'okubeera awo ogerera n'ebitabo tosomye. N'ogamba anaasoma enkya, n'olw'enkya lutuuka ogamba anja kusoma kasita okusoma tebannakuggulawo. Ekimu ku bibanakuwaza kwe kuba nti mu kiseera okusoma okugenda okuddiramu, bangi ku bannaabwe tebagenda kuddayo, naddala abafunye embuto n'abaafumbirwe dda, anti ennindiriza yamezza ssemitego. Nsogamba kangende nfumbirwe, ate naabeera ku lujja nga nnyina olubuto, kanfumbirwe. Kati pasentegi y'abawala kye mmanyi abajja okudda ku masomero yentono nnyo, ng'ate nabo bakuze tebakyagambwako, kuba bajja babenkana n'abasomesa nga basinga n'abasomesa obukulu, nga n'abo balenzi baamala dda ebirevu. Abazadde nabo bagamba nti bannaabo abasinga baali batendewalirwa, ekyaviirako abaana baabwe okwonooneka. Wulira abaana abamu balaba abatambuza nnyaanya nga mubadde mubalaba batambuza ntula biki mu bintu bye, n'osanga akaana kato bwe kati. Kale ekyo kizibu kati nze okutwaliza wamu abaana abange. Mutuufu Mukama abadde annyambye, abaana abaffe bamanyi ennaku yaffe ate era bamanyi balina kye beetaaga. Kale bambi ne babeera nti baagala okusoma era bawuliriza biki bye tubagamba. Okusinziira ku nteekateeka ya gavumenti, abayizi bano bajja kusomera mu mitendera oba shifts ne bannaabo abali mu bibiina ebyakamalirizo olw'okwewala omujjuzo. Ng'asatu mu lumu ogwokusatu, aba P7 bajja kuba bamaliriza okukola Piero E, ate abasinya ey'okuna bamalirize nga mukaago ogwokuna, kiwoomwaganya abali mu bibiina ebirala nabo okweddamu okusoma mu nkola eriwo ey'okwewa amabanga. Hebert Kamoga, NTV Akawungeezi. Ah, happy now that which number is this?